Ekiloto Mission wano wetuli tuli jamu takasa. Ngegwalaba omwana ono gwolaba oyinza okwebuuza lwaki asibiddwa omuguwa kuguru era lwaki ali ku nkondo nga embuzi oba ekisolo kyonna. Omwana ono bamuyita Nalubega Angel era ng'asangibwa ku kyalo kya Mutakasa. Ebisigadde abazadde bagenda kubyeyogerera era bongere okutangaaza omwana ono lwaki ali ku muguwa. Lwaki ali ku muguwa nga embuzi. Ono ye maama. Mukadde, nsanyusa okusanga munnange. Amannya bampita Rashid. Omwana lwaki ali ku nkondo yaki? Lwaki ali ku nkondo nga mbuzi? Omwana tumusiba okuva we yalwala abula. Yalwala bbagaki? Yalwala okuva nga wa mwaka gumu n'emyezi esatu. Badde bwamutandika mpola nga bumusika mpola nga bweyekanga nga bw'aba asitamye bwe bumusika nga akuunawo ekyenyi wansi. Kati nga bw'aba ng'abadde ayimiridde nga bwe bumusika bw'ati nga agwa wansi. Kati ne butandikira awo mpola lwavaamu ne kifuuka ekyenyi eky'amaanyi. So n'abalemerera. Kati n'atulemerera. Kirwadde ekyo ne kitandika omukuba nga bwe kiba kimukubye nga engalo zino zeefunya. Mwamutwalako mu ddwaliro ly'abazungu oba mu ddwaliro wonna? Twamutwalako mu ddwaliro hospital y'e Nakaseke. Ki ekyatuukawo? Naye bamujjanjabako ne balemerera obulwadde obwo. Kati ne bansindika okugendako mu ddwaliro ery'e Mulago. Naye olw'okuba nti sirina busobozi, nemererwa okumutwala e Mulago. Kati obulwadde obumuluma bwa mutwe. Kati ye ategeera? Nansamba? Okutegeera. Ani Nalubega? Ye ategeera? Bitono by'ategeera. Tategeera. Wa myaka emeka? Kati awezezza emyaka 7. Okay. Yes, my dear friend, this is Nalubega. Nalubega Angel. She is 7 years old. And she is being tied on the rope just like an animal. Just like a goat or a cow. Nalubega, she started getting sick when she was still young. Immediately after she was born, she suffered from a disease which we haven't yet known. Nalubega, okambocha. Amukwano gwange Nalubega ndozo mulaba asibibwa ku muguwa guno nga bw'ogulaba. Abeera ku muguwa guno okuva ku makya mpaka lwaggulu. Okitegeera olw'ensonga nti bamujja ku muguwa guno abula. Mukwano, gwe yenna ali eyo muganda wange oli musawo? Olina ky'omanyi ekiyinza okutaasa omwana ono? Mbadde njagala tukole ekisoboka omwana ono tumugye mu mbeera eno. Maama, kati omwana ono we bagamba nti ekitongole oba kyoba kyagala mumutwala osoomuwaayo n'agera n'addabirizibwa oba n'asomesebwa oba n'abeera mu kitongole ninga ogendayo n'omulamulako. Maama, kati omwana ono ekitongole ekijja nga kyagala mumutwala osoomuwaayo? Nkyalamuwaayo naye mba neetaaga okubeera nga mulambulako. Kati wano mbeera kijja omusanga mwenzi bwekulemerera? Mbeera. Ddamu ky'obadde ogedde nti amaanyi biki kubanga alina amaanyi mangi. Yogera. Tasobola kwetwala mu manju kwega kumuyigiriza ttooyi asobola n'okigwamu okusinziira ku bwongo bwe nga bw'ali. N'okubula abula ate tayogera. Taata ali. Taata. Kati omwana ono embeera gy'alimu eri etya? Embeera gy'alimu omwana oyo bwe bamuta ku mugwawo bwadduka tadda bwakwata eky'e Nakaseke tadda yonna gy'akutte agenda bugenzi y'ensonga enkulu. Eyokubiri ensonga gy'alina endala, obudde bwonna bw'abeera awo ng'ali mu banne tebamusobola, alina amaanyi mangi ne nnyina tamusobola, yeetaaga musajja ate nange sibeerawo. Olina emyaka emeka tata? Nze nazaalwa 1979 n'emyaka 41. Bambi. Yes. Kale
Katicho baduwa sabe nyo muyambibweko. Sabo chemba den sabo kuyambibwako. Mm. Bwebera yongeri yomu sawa suro kumujia njaba. Mm. Na tutasa. Mm. Nduwa diyokura nevao. Mm. Nevo na. Mm. Nukura dubu musika. Mm. Umaramu nyamanyi. Mm. Nechirala. Kogira. Mm. Tayogira. Mm. Akuma kumama yeka. Nesaba edio. Mzira chisai nyo msamari yomuronjia. Yunzo tuyamba. Atuyambe. Achana kunyo nti omwana ono banne baba bazanya ate yenga bambi ali kumugwa era kimu affecting nga omuto ngalaba banne bazanya bali free ate yenga ali kunkondo